Ekitongole kya Kaliisoliiso wa gavumenti kyekimu ku birina obuvunaanyizibwa obw'enkizo mu kulwanyisa enguzi mu bitongole bya gavumenti. Wabula gye buvuddeko katono, waliwo omuntu eyavaayo naye kubira enduulu mu kakiiko akalwanyisa enguzi akateekebwa Pulezidenti Museveni ng'akulirwa Lieutenant Colonel Irene Kalema nga waliwo buli ake mu woofiisi ya Kaliisoliiso wa gavumenti. Mulyagonjja agamba nti eky'okunoonyereza ku kitongole kyakulira takirinako obuzibu. Woofiisi yaffe esangibwa mu nsi Uganda. Mu Uganda mulimu obuli bw'enguzi, mulimu obukenuzi. Era mu woofiisi yaffe olumu tubasanga kubanga naffe ffe kennyini tubanoonyerezaako. Abamu ne tubatwala mu kkooti ne babawozesa emisango ne gibasinga. Wabula agamba nti kisaana kukoma kitongole kya Kaliisoliiso kyokka. Kikulu kye tulina okulaba nti ebitongole birina okubeera n'enkola nti omuntu bw'aba ali enguzi bw'aba nga mukenuzi ekitongole kirina okubeera n'engeri gye kimukolako ne kimugyamu mu kitongole. Kaliisoliiso okwogera bino abadde ku mukolo gw'okutongoza alipoota etunuulira enkola y'emirimu bitongole ebikwasisa amateeka eyatongezebwa mu mwaka gwa 2012 n'ekigendererwa eky'okulwanyisa enguzi n'obuli ake mu bitongole bya gavumenti. Alipoota enaalaze ng'okwemulugunya ku buli ake bwe kweyongedde mu bitongole bya gavumenti. Tukizudde mu ripooti eno nti abantu beeyongedde okuloopa ebitongole bino katugeze mu Judicial Service Commission osanga nga sente abantu be baloopa baweze, bw'ogenda mu Police Standards Unit era be baloopa beeyongedde, bw'ogenda mu Uganda Law Council bannamateeka nabo mwebali nabo beeyongedde. Naye nga kyo kijja olw'okuba nti either abantu beeyongedde okumanya oba n'ebuli bw'enguzi bweyongera bweyongezi. Ekirala alipoota ky'enokoddeyo bwe bunafu obuli mu nkola ezaateekebwawo okulwanyisa enguzi. Ebitongole bino birina enkola ezimu ezibireetera okuba nga abantu bali enguzi kati nga police bond eyo olw'okuba nti egambibwa nti ya bwereere, naye era abantu basigala nga balowooza nti police ekola ki ekyayagala ssente. Abagabirizibwa obuyambi naddala okuva mu kibiina ky'amawanga amagatte abateeyo ku mukolo guno n'obalaze obutayimativu olw'engeri okulwanyisa enguzi okukwatiddwa mu ggwanga. The public will never understand if you have people in jail for stealing a chicken but public officials who have stolen a lot of money get away with a minor sanction and might find themselves in office again. Alipoota eno egendereddwamu okuba ttooki mu kaweefube zaateekebwawo okulwanyisa obuli ake mu ggwanga. Ivan Chimulichigozi, NTV Akawungeezi.